Witching game emabega social media ya blazinga oluvanyuma lw'omukozi wa Spark TV Gabby Ntate kupostinga efananyi ngayambadde wedding gown nga pozinze n'omusajja. Gabby Ntate ya postinga efananyi ku mikutu gye egya social media ngayambadde wedding gown nga pozinze n'omusajja nga kiraga nti ekintu bakikoze official nga kiraga nti bagenze mu church nga Andre bwe yayimba era abannayuganda bamu bali basanyufu bavayo ne bamuweereza obubaka nga bagezaako kumuyozayoza. Wabula ati abamu oluvanyuma lw'okulaba ebifaananyi ebyo bali bakyalina okubuusabuusa nga bagamba nti kano kawaani, kano kandiba kawaani, enteekateeka tetwazimanya, tetwawulira ku mikolo gy'okukyala era abamu baasigala bakyabuusabuusa era kituufu ddala kaali kawaani. Gabby Ntate y'omu ku bantu abayimba gospel music owakabi, y'omu ku baana bawala abayimba inspiration music ati abalina amaloboozi agakabi. Era nange nz'omu ku bantu abasinga okunyumirwa music wa Gabby Ntate. Obumu ku buyimba bwensinga okunyumirwa obuyimba bwa Gabby Ntate mwe muli ennyimba nga nange nkwetaaga wano n'endala nyingi y'omu ku bayimbi abakabi. Era ebifaananyi bye yapostinga yali video shoot y'oluyimba lwe olupya lwe bayita Promise oba Nkwagala. Ebifaananyi ebyo bye yapostinga nga yambadde wedding gown yali video shoot y'oluyimba lwe olupya lubaita Nkwagala. Era luno luyimba yamaze dda okulufulumya, genda ku mukutu gwe ogwa YouTube osobole okubanga oluwuliriza nga bwegambye nti y'omu ku baana bawala abalina amaloboozi agakabi era abayimba ennyimba ezirimu message yali video shoot. Era bannayuganda basinga bali batuufu okuvaayo ne bagamba nti kano kawaani, tetwategeera ku nteekateeka ye mwana muwala Gabby Ntate. Era ne munne gwe bakola naye ku show gye bayita Live Wire Precious Remy era naye emikolo yagikola mu style abantu ne bavaayo ne beewuunya, yagikola mangu mangu awo abantu ne bavaayo ne beewuunya ne bagamba nti enteekateeka tetwaziwuliddeko akoze emikolo egyakabi. Era mwalaba ebifaananyi ne video nga butrendinga ku mikutu gya social media so big time. Tuba tuli awo tulaba ne Gabby Ntate nga postinga ebifaananyi kati bannayuganda bali awo nga tebakitegeera nga bagamba nti bannaye bano nga batuvuga speed. Wabula yali video shoot ey'oluyimba lwe lwe bayita Promise oba Nkwagala Gabby Ntate omuwala owakabi akola wali ku Spark TV. The Buzz yuji kwe tuchale kulaba ntukutusako updates ezenjawulo mu entertainment, twogera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary, twogera ku current events ne sports. Abakugutuba na bano ku mukutu The Buzz yuji yesonga lwaki nkugamba nti The Buzz yuji with the number one edutainment channel. Gwe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga. Now atanaba kusubscribinga oluddewo subscribinga onyigene kukadeka notification osobolo kubanga ofuna updates zonna wano kumukutu The Buzz UG amanya MC Morio wendi okulaba nti tukutusako esonga ezenjawulo tovaako.